side eri otegedde. Okay. Mzee yuge. Ina bulungi mufano. Mzee wageragala. Mukozi otya. Ate kiki? Mzee yakoze atya ndaba alinga akoye. Tugende nkutwale ewaka. Genda ewaka. Ogenze. Olagawo. Ngenze. Anti olagawo. Tukwate ekigambo kimu ngenze. Olira agamba gwe antwala omulaba mbuuliza ndagala. Angambye tuula. Kale tukume ewaka. Tukume ewaka. Kale niyalaze. Mzee, nkuvuze mpulira nkuuyi. Oddawe watuufu okomawo ndagirira wetaawo weteri kirira yambuka simanyi sente zogenda kumpa. We watuufu okomawo olagawa wetaawo. Asiddamu kuweta. Sisobola kuddamu kuweta era nkatibereza. Mzee tomanyi gy'olaga. Sisobola kuddamu kwongerayo ze nkomye wano kanjizikize n'ogiziki. We watuufu olagawa. Nze sina gye ngenda Nansi. Ogenda Nansi? Kati lwaki tewakiŋŋambiddeho mu kusooka n'essookya amafuta gange kati nkuvugidde bwereere. Ngenda Nansi si gye ntwala yeeye sinnagitadde. Nkubuuziza nkuvugidde bwereere. Wangi? Nkuvugidde bwereere. Walabyeeko waŋŋambye otya nga muli ku stage. Nadde mmanyi oli musaabaze ogenda kumpa sente naye ondagiridde dde n'okkirira yambuka wetta. Kati ze ngenda Nansi. Ogenda Nansi? Ngenda Nansi. Mzee inawirika naawe mpa sente zange. Naye tetujja kuddamu eri. Ngenda Nansi wonsula ng'omulala nnyongera. Kati ogamba nkuvugidde bwereere. Muvubuka. Sisobola bikkiriza. Ati oyina ky'otategedde kiri kimu. Ate kiriwa nkuvuze nkukkiriza nkwambisiza kukkiriza. Njegereseza ngende nasiba nvuga ggwe. Ate ze nange onoosiba ovuga oli. Kati ky'oba okola ntwala bw'oti. Sobola kuddamu kutuuza ku ppiki yange. Kale kakono. Genda ne. Oli wa mutawaana.